our spokesperson before he went to Sudan to pursue his PhD. So he's here. A new symbol of Justice Forum, which is going to appear on a ballot paper. Jema, principally, tukiririza mukwatagana wamu. Tuchimanyi nti dictatorship emaze emyaka 35. You cannot uproot it alone. Ffe tulibamativu ku kyo. N'olwekyo twagala okukwanyaganya ebibiina bino. Okulaba nti nno twogeza eddoboozi lye limu ne batuba tufunye obutakkaanya ng'ate tetubeera hostile. Era ebibiina ebyo mu nteeseganya ze tulimu bijja kuba bivaayo nabyo birangirire bakandideeti baabwe nga bwe bakola. Era tugenda mu nteeseganya ne bakandideeti abanaava mu bibiina ebirala okulaba nga tufuna kandideeti omuomu buli kifo. Era nga kituufu n'omulonzi bwakubuuza oli bayogeranga ekisomolozo, bayogeranga enkumbi, bayogeranga ki. Kakati ng'omuntu tanda bwannyonnyola nti nze ndi kabonero bwekati. Kati jema olwaleero evuddeyo okwanguya buli kimu nti olwaleero bw'oyogera minzaani omuntu ategeera bulungi nnyo nti jema. Y'ensonga enkulu etuleese wano okulonchinga minzaani. Nda minzaani. Ebbanga lyonna minzaani kabonero ka bwenkanya. Ng'ekibiina ekirwanirira obwenkanya mu ggwanga, tulowooza nti minzaani kajja kuba kabonero akagenda okuyamba abantu okwidentifyinga nti ono kandidaeti wa jema eno y'ensonga gy'ayimirirako. Ekigendererwamu kwe kumanyiza abantu baffe abalonzi. Abalonzi baffe kubamanyiza ekifaananyi kino. Kigenda okubeera ku lupapula lw'okulonda kubanga bino bye twambala tebigenda kubeeraku ku lupapula lw'okulonda. N'olwekyo mufeeyo nnyo okukayigiriza abantu baffe basobole okubeera nga bajja ku nnaku luli okubaawula ku bantu abalala basobole okubeera nga babawa obukulembeze. Jema power! Jema power!